Shakiru! Omuliro gwakutte ekisulo ky’abaana abawala okusimbira New Crest Junior Kibedi gwatandise ku 7 ng'obudde busaasaana. Essomero lino lisangibwa mu kirokole zooni mu divizoni ye Kawempe. Ekisulo ekyakutte omuliro mwasula abaana abawala bonna okuva ku primary school okutuuka ku ky'omusanvu. Abadduukirize bagamba nti basuse kuwulira enduulu okuva mu ssomero lino era bagenze okwekanga ng'omuliro gwaka. Bayanguye okuzikiriza kyokebyembi by'abaana bana ne bafiiramu. Okujja nti waliwo okuyiwayiwa amazzi era babaddewo bangi babaddewo mirambo kale sijja giyita mirambo wabula abadde bakoseddwa ne baddisibwa mu ddwaliro amangu ago speed. Abakakasiddwa nga bafudde naye ate n'abawonyeewo nabo weebali. Nnyongera okugumya abazadde nti bino bibaawo bigaana ate kubeera nga bituviiramu empalana n'okusaanyaawo essomero lyaffe. Ebisulo tubiteekemu buli kimu ekyetaagisa newankubadde nti nno COVID embeera mulaba yagiko amasomero yagayisa bubi naye tulaba okulaba nno fasiiti zonna zibeerawo ezisobola okutaasa abaana baffe. Tusaba poliisi ekole omulimu gwayo era this time era tubeere nga tufuna ripooti mu bwangu obw'ekika ekya waggulu ziteme kubeera nga ripooti ezisigalira bwe kaseera. Abafudde kuliko Bashira n'abaweese osina babiri Julia Nakalanzi emyaka 6 n'ekinandi gwe wapi wano. Poliisi okuva Kawempe zimbagirawo okulaba ogubadde era nga basibyakako okutangira abantu okutuuka mu kiti ekyakutta omuliro. Abazadde abazze okunona abaana bwe babaganya okuyingira munda ekireese okwesiga ebigambo n'abakulira essomero. Omuzadde atalina mwana mu kisulo debali omwana waba mulenzi debali. You've come at your own time. Still we give you time to do some more things. Please, tukagera. Please, if you fail to bring the surviving kids there, omuzadde alaba ku mwana wabe rekoteke. Pesa geegudde abazadde batuganya okulaba abaana baffe tetumanyi oba owange mulamu oba muzibu. Kubanga buli muntu ali wano tamanyi ki kiri munda. Nga wayise akaseera DPC Robert kuzaala n'atwala essomero lino twahaserwa. Basabye abazadde abalina abaana bawala bokka okuyingira okubalabako. Kesi z'abaana emifaliso buli kimu gw'osoba omanya buli kimu kyayidde tewali kyasigadde n'abaana abamu kuba twabadde sekikwatasesaamunaoyina maamamama yingira webaate maama oyina ekikangabwa kino kitulina adduumira poliisi mu kampala miliyano Stephen Tanoye okujja okwetegereza embeera awayise ekiseera poliisi ekkiriza abazadde okuyingira munda okujja abaana baabwe. Tugenze kuno mudoli akyaddondo medical center nga tusanze abayizi abalumiziddwa bali mu kufuna obujjanjabi betwogereko n'abenyumiza mu ngeri ya kikangabwa. Nakutte kumpi n'akatanda kange ne mbuuka ne nvaayo waggulu katanda ne ntomera amadirisa. Ne metro yabadde n'abaana ali ku kitanda nga tuwulire gwabadde. Nasuze n'omwana omulwadde kati mbadde manyi yaleekaana kati ne nvaayo ngenze olaba nga muliro gwe gukola ki gwe gukutte ne nzigulawo dometre bagamba nfuluma ebweru bafuluma ntandika okunoonya ku mazzi njiweeyiweko kakati batikyazi ne bajja babadde okumpi ntukuma enduulu nnyo kakati ne ngamba waliyo abaana bendese mu kisenge kyange nsula nababato ne nzirayo ntandika okubasikayo omwomu nga we bannyambako abalala naye kirabika kibadde leeti omuzi okuziyira. Director Bodolo Tamale Musoke mwabo ne banamulire agambye nti batuusizza nga bafudde dda ekiziyiro. Kusanga mwendo gw'ekiro twafunye wano ekikangabwa nga batuusizzaako abaana 7 nga bali mu mbeera mbi
ekyo mukisomubi abana kubo babade bamaze okufa olw'okubanga essomero mwe bade basomera lyayidde abasatu ne tugezaako bataasa era ababiri bazze bulungi engulu naye omu kubo okusatu akyaliko okusigiri yatayogera abaana abaddeko okusigiri nabo bagiddwa ne babongere mu ddwaliro emulago tugenze ku maka g'omu ku bazadde abafiiridde omwana Juliana Nakalanzi w'emyaka omukanga abadde asoma P1 mama omwana ategeeza Nakalanzi bamuzizaayo akawungeezi k'eggulu nakali ka metro n'omwana we wakumufaako ennyo yeewunyiza okumutegeeza nti omwana we ate afiiridde muliro njogera naye nimbeerako naye nimuwa ebyokulya bye n'asanyuka metro n'angamba omwana we yanyima ekisumuluzo ekisumuluzo kya keesi ye yabeera nakyo nimugamba muleke ajja kusobola okikuuma oyo mwana mukulu oyo mwana asobola okukuuma ebintu byate mwana wa buvunaanyizibwa banange tufunye obuzibu bw'amaanyi obw'omwana waffe naye banaye mutusaasire taata omwana Peter Sendawula ayogedde ku byasembye okubeera n'omwana we nga bampakiridde bulungi okugenda ku ssomero nga kimu kubyewala okuwulira nti muwala we afudde kati awo nze nange wekomye okutegeera nesanze nange awatuse ku buliri nga ngudde wansi balwana batandikidde okujja okukola ki okunsaasira nga babulira emiranga ng'abakulembeze tugamba poliisi ekole okunoonyereza okumanya kiki ekiviiriddeko omuliro guno yamyuka omwogezi wa poliisi bukapreniya luka wesigire akisiza okufa kw'abaana bano ategeeza nti batandise okunoonyereza ekyavuddeko obuzibu tebunavaayo kulaga kyamaanyi kiyinza okuba nga kyaviiriddeko omuliro guno kwate wabula waliwo ekyazuuliddwa ekintu ku ssomero eryo era nga tukiwadde abakugu baffe okwongera okukyekebejja okukakasiza ddala nti embeera eno tiyaleeteddwa muntu yenna oba yaleeteddwa muntu yo yenna anoonyezebwe akwatibwe avunaanibwe ng'amateeka bwe galagira josephine lunkuse nebulega steven bakusakidde eggule lino